Kale ni wangu badde emyaka jirabika ngemito anadareja mwana mlenzi Solomon Kampala ne bojigatta gato bulungi ayingida 16 17 yao we watu mwali atuse ku myaka ejikokolima ne gitegeechi batu ono mwana mlenzi achamukiriza internet bwa postinze agambibwa okubeera girlfriend we ensiona ne bugumirira ne gamanti a ono aba first sani ono anabera first muka mwana chinono chefananyiriza ako beko omwana bebe cool amanyikidwa nga ori pamwitani omusambi wompira tieri heli tieri tieri satieri alfa sali buya postinga girlfriend kuyateka yo ezine chamukirira so ne Solomon Kampala posti na kafanani yako abasingo bwe kibatu gamenti ye galolava we kale ku myaka jita bana galolava abane girlfriend owochitegera ezine gama mwana mutono kikicho kyaliko nenga yakiyeyo kisanyalaza internet yonna buli omu na comment nga kyayagala era ekimusanyusa ku lwokuba nti you know to make his sister his life happy nemukwata ko bwokitegera so oyo yandibanga ye mukama mwana wamwe bannaffe aba people power oyo fasti sani atusizeemu awo omuliro ne tujja kumya amasulu ge nga tubigoberera ntulaba ate oba gye binagwera owa bebe omwana twamulabako omuwala nitumubateerayo ko mubijjukira ebiyitinganaawo igalo ye girlfriend muwala wawawa you know girlfriend muwala wani wa mutabani wa bebe webityo nga obitegeera so nono bwato nagamba wa kambasulemu ekintu nakibasulamu of course ku myaka gya ja Solomon wali of course omusubira okubayo ne kabebi hey, ate huyo mutabani wa presidential aspirant mutabani wa muyimbi sente we tewali kitaliwo tewali kigaana mwana mulenzi okubeera nakawala kakwana kubanga ali social life ali mu butaala ensemu mbaji kwegamba you know what we video tasa kuba blaming nga because that is the age owokitegeera ali mu international school osubira abaana bangi okubanga bamwetekako owokitegeera hey, nechiba ngechujita ambula. So, tulichesilo hako nyecho.